Ebikujjuko by'ekibiina kya Democratic Party ng'ejaguza emyaka 6 bukyanga etandikibwawo bibadde mu kibangizi kya Social Centre ekisangibwa mu ggombolola y'e Kira. Abadp guno nga tuweza emyaka 6 twalina kusanyuka busanyusi naye tuyiga mu ki? Tukooye okulwanira ebifo, twagala kulwanira buyinza. Ku mukolo guno Nobert Mao ajjidde ku bodaboda olw'okwekengera okulemesebwa abasirikale ba poliisi abakunganye mu bungi. Bikulembeddwa musengagalo w'ekibiina kino Nobert Mao, bannakibiina abalala okuli Central District ya Wakiso Matia Rangabanika, omulongo Katolo Bwama, Kenneth Poka Kande n'abalala. Poliisi eyeriddwa mu kifo kino okubaawo obukuumi n'okuziyiza akafuyo konna akabadde kayinza okubaawo. Watoseewo aboogezi ab'enjawulo nga bano bonna essira balitadde ku nkaayana eziri mu kibiina kino ezibaviiriddeko n'obutalekera bannaabwe mu bifo gye baba beesimbyewo. Obuzibu bukyalimu ku abakulembeze abeerumaaluma. Tulekerawo mu Democratic Party bannange okutta abakulembeze. Abakulembeze tebazimbika. Bategeeza nti bannaabwe abasinga bafuuse bakyetwala naddala nga batuuse mu buyinza olwo ne basawo ebiwayi byabwe ne bava ku nnono n'amateeka agafuga ekibiina. Ekitumenya wano ne bino bye muwulidde bye boogere ki? It is indiscipline. Ekibiina kyaffe kirina empisa n'ennono kikigoberera. Kyabulya agejjagejjamu mu DP ayagala kufuuka w'amaanyi nnyo. Poliisi baganye okuyisiza ebivvulu mu luguudo oluvannyuma lw'okubategeeza nti balina n'okusakuzuuka kibangirizi kugenda mu bifo birala. Bajiwadde akaseera akazibu nga bagezaako okubasindika obutayingira luguudo. Abadipi oluvannyuma bapondoose ne baddeyo abadde olukungaana wakati mu kwogerera abasirikale amafuukuule. Mao ategeezezza abadipi nga batagenda kukkiriza kudda mabega wa bibiina birala wabula ate bo okubeeyungako nabo batuuke ku mukulembeze obw'eggwanga lino. Mperekeze buli kaseera. Naffe batuwerekereko. Yeyamye okugatta bannakibiina ebbanga lyasigazaayo ng'akyali ssenkaggale w'ekibiina kino. Nja kukola kintu kyonna ekyetaagisa okulaba nga tutambula nga tuli kitole. Olukungaana olubadde lulina okukomekeza ku 10:00 lugenda ddala okutuuka ku 12:00 n'ekitundu ekiwayiza poliisi okubasindiikiriza. Adrian Bali Wanika, Neke ni Nyombi, bebakusakide gulire lino, kurabu kede TV1.